Nkwaniriza kugwe munnange akyagye komideko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda akuno kwe kwaffe bino bye biroto n'amakulu gaabyo ekiroto kya leero okuloota ng'oli mu nnyumba enkadde oba ekiyumba ekikadde ekiri awo ekifulukwa ekyo nno kitegeeza obwavu obufuumuula n'enfuufu ekyo nno kye kibadde ekirooto kya leero ayi Katonda akuuma Namulondo.